Fogo zula amazuma wetu watu ingi ndo natia kuchana ya Faya Zula Amazuma Express wetu cho watanda wa subscribing, it's high time you subscribe watanda wa kumanya share, no, I don't know but in Uganda I respect you so much wansonga wadu wempita wana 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 katimunga amba Zula Amazuma uyo you have made me nyingi de mparlament nyingi deko mofisi zaba IGP nyingi deko mofisi zaba minister venalisi manyi so ba minister mikwano janga ba sedekali mikwano janga respect na ba kazi baba polisi mwena mwena mikwano janga mumpita nengonjo lensonga zamwe. Hey, no, ninange ne, I salute you guys. Others, Ambera Umaru Kakande, the unbogable guy, the guy that your mama on devoting, Ambera Nemute Sokola Derek, wetu wapu patano kule wangatuchi kukusa na ibarabara kabisa. Others, before I go any further, ngenda kweba za abantu abatulava, abatulavira Abdabi, abantu abatulavira Kuwait, abantu abatulavira Oman, abantu abatulavira Finland, abantu abatulavira Netherlands, abantu abatulavira China, Japan, banange esi, sisobola kumala yonsi Oman abantu mwena mwena timu zona South Africa, almost the whole entire world I receive calls from over the world, so sisobola kumenya wano bwemba sisimenye ensi yo bambi onansonyiwa. Otherwise namwe abansindikira messages nga mwegayira ku seka waffe Egypt yanayogerako nange ne embassy ya Uganda eri mu Egypt ne one on at least nabo olw'amaanyi ge bateekamu na biki ne biki bansindikirawo leta nga at least muna Uganda munaffe bwe baali bawambidde Egypt omusiraamu hanisi bamunonola, which is very fine. We thank God ti muna Uganda munaffe the life was saved. Otherwise nga sina agenda further banji nyo mwala ba show ya koja show ya koja banji nyo mwali mujimbu za nae nembabura mshoze za itantino bali banganye okujira aga because koja kwa mkua tani mtuwala ku police, police ya taking over because mwali mu mother it was a mother case anga aso muntu, so police had to take over, law had to take over, so wetu cho koja ni ba mkwata, so okuvolo koja abade mkumu police custody boy abane ba mtuwala mkumera COVID na ingira one bigota na nabira kurimand ne fortunate loba ni fortunate leo kusinzira kusaidio yo koja ba mkumvictins na ba msalide emiaka wade mkulu ba msalide emiaka 14 ne police ne tema ni ngamba nti obumu kubu judis sivu kisikirizi wa bulaga haliwa machi nabade mbasabi ne koti nti shoyo nanjirage polisi negana ne koti ne mpandikire barua ne ngamba ntino am restricted okulage bumu kubujulizi bwe bakozesa mu koti because tomanya anytime koja solo kujulira over anything can happen obujuzi ne bubera nga bwali babujunguludde, so ne bangana, so nange ne babitematema mu bine nga gye twagenda okuzikula omulambo biki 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 ebyaliwo mu koti biki biki ne bangamba sikirizibwa biraga. Otherwise ne negayira ne ngamba at least abantu bange baina okulaba ku what nga koja tetunamukwata nga tanagira ku police what happened koja yegayira ta biki byayogera nange nengamba at least mubadde mujimanja kambalageko kano. Otherwise before we go any further nga sinabalagako koja ono gwenjogerako oba mumuyinza okuba nga temumanyi, but I will take you back ninda balagako flashback koja ono bwe twajja tutambula tutambula then mulabe bwe tukomawo director Mutesa Kola Derek ajja kuba nga akutwala direct mosho mulabe biki ebyalo. Let me leave you with the flashbacks of koja biki koja gwe twogerako biki byasoko kola na ngeri gye yavumamu mwana muwala gye yatuvumamu naye we unyesi. Wampereza nga sente bibiki byoyogera bibiki byoyogera mu wampereza nga sente naye koja wote wasazewo ato bo kitegede ndi koja ukakata te bibiyo ina kubizi bibiyo ina kubizi mbawa po ina bizi mbawa toyina kitabo toyina kitabo chenkubuza toyina kitabo ndakusindikira toyina kitabo ne kugama tingende ntina kugama ko tinali kula wamu sente ze nakusindikira kakati gwe wane wafe ebu kojo sobola kuzimba we nyumba wapa wamwe nze iwano wano bukojo bayagula wo wagule wono bukoja eno poloti yagula ngule wono wange nze nokumuyamba wali wasula wa mama we era nyamba na muyambe kojo wote musaze wo kunsasula ugude daru ono mukota nze kuriza ono mukota nze tugende mpola chiri chimu hey. Ebintu byo mwana ugenda bimwa batogenda bimwa biki byamanja omwana waliwa umwana babo bayafa obaya bula anzi sima kwa jo mwana gwena kulegera omwana omwana yabula ombulira te yabulira nonye
Atenze manyi yomwana bwabuda atika toboge na muta andikira woku. Asuna naye mu nyumba. Hey, boke nija kumacha mwana ngasimula bako. Ngasimula bako, ngo mwana simula bila kona dada. Nzima iji ya kwata. Ubaya kwa mchidiba. Ubaya kwenda na boyo mu magwane gamufumirire yo. Nzisimanyi. Muzeyi agenda kubanga atubulira lwaki ampise. Chagala tulite mu bufunze. Muzeyi. Jebale ko. Kale sebo nawe jebale ko sebo. Otegera bulungi? Ntegera bulungi. Engo linga atamide. Ndi mulamu. Nzayo sine bakumba kange kona. Muzeyi. Wandi. Lwaki ampise. Tuse kumperekera kwa muwala wange. Mwetondere muwe ebintu bye. Chichi, lwaki luli watuvuma muzeyi. Nali ntaddeko omwange kawala likali ku mutwe. Era ne sawa zino ndabwo otamidde. Lwaloza wefula naye njagala otamidde. Naye kakati ndi nnyo mundi bulungi nnyo siina tabuya. Naye adde okuteeka siina na kena atadde ku mutwe kwonna. Luli gwali mwange teyalinze wabula naliko kaganda kange ku mutwe. Lwaki naye muzeyi gwe wefuula nnyo. Waitawo dakika bbiri ne wefuula atamidde. Ne waitawo dakika bbiri ne wefuula omuntu ali nnomu. Chichi. Mbanta deko ne kati sawa zino nkuyise kumperekera kwa mwara wange mukwasi biwandiko bibyo nanga bena bikola ne guli guli gwali muzeyi lwaki njagala soka kubuza kati tunabatuuke eyo muzeyi lwaki bintu bino bina wali wabikola chichi njagala kumanya ku miaka jyo chichi chofa bali utamanya obutamanya kwa je miaka jyo nongamba wali tomanyi nali simanyi chenkola mu bubu Mweka chichiko la chitegela, na kumpuwasi juwandi kubye, mwendeze mwe vintu kubye. Yabili woku wanga, sente ya mpide zanga, na nazili ya. Eze ziri wu, agendi na kakali wu. Kwa jaya, Boboji maji, Boboji ita yiyo, ya galumburi ya matafari ya gajiri kukari ya meka. Katibu osoboro kabalo, inzo kumbuzeche. Usoboro kuzimbe nyumba, nga tumanyi matafari gajigenzeko. Bilu genda mochi kushikripo kula matafali na manyanti nguze buwe gati negajigenda ku nguze buwe gati negajigenda ku Gwimbuja gali ya meka Kupa tulipo zomu senyu mekazi wateka kupazi wa yu wago Nizigenda ku gwimbu Kwa chanawe sasi ya genda mbuka Ama bati gali kameka kastromba lila ama bati ya wongo umazi Nganga manti yu Katinga kubali lenti Gaba Usumulu kusadeke nyumba jo ite yu Notu manyawa bati gaji genze ku Abeno Abana wange Muzayi tuli dako wano ndoza taliyo Oh gosh Mwana wange taliyo Banane Eh Mwana wange Yo tuli bagenyi bo Abana tuli bagenyi bo kwanga Nze kojawo Nga gwenguwa Nani mali uba wote Kwa jasa wazi nojote ambu mamanti mkusonyo.
mwana wange kisonyi ukiva wu nsonyi wa kutwale no mwana je na muzika mwana wugu wandikile makabira mirundi emeka nakoma wo sende zonaze nakuwele waziteka wu sende za minone kakosa mayana jizara ga mwana wange nsonyi wa wena yesi gagwe kojo wange nempele zanga sende nusara akaunto jaji kakosa tugende mpola mpola chichumaji achigwe nyo Sinti zuzizi. Sinti zo. Zena kuwele zanga. Zile wikaze ya kuwa misi ni zigenda bani. Nangwa, wala jia yome yo bambuwa ingira. Sili na senta ya desiringi ya chukumi neti chimbanyi. Kwa jawa sinti kila nevi fana jinoni. Kati bifana jibo. Bilete. Haa, bifana jibo kuna kati. Lete bifana. Aha, chichigeno kuja yubu indi. Lete bifana. Mwana wange. Mwanzei. Wade saa zino utamide na ye manyo sobolo kufuna mwicho cho sobolo kuogira. Sente zo mwana, luachibwa ya kubuza wazee gana. Nebye mpuno vimanyi mnange, nebye mpuno vimanyi. Ngakwe vivele vye mpuna. Nalinja gara kufuna na hile ndibia nyono nekako. Sente zo nakati wazinyo wa mwara jira wawo na wafana na sente wazinyo wa mwara jito. To ina lugendo. Mwaka yumba na hile kama buka gara na kusirika. Mwana wange nsonyi uwa? Soko leke mwamu umazi. Kakati, mwlai wazula mazima. Omoto asabe kisonyi uwa orede mutamiu. Kati, tukole chutia. Mwanange gachi. Soko, kankumi yonore mwami umazi. Kwaja, nagenda ngane wenavanyo nyola. Nenkola, mama ya fayandeke kwa veranga muna. Kwaja netutesa nyambe. Nenkola sante nganzimwele za zimbe nyuma. Kwaja gula woyo, nakoma wote wanda gala. Yangamba sirina awo nyumba, sirina awo fedi. Nkia nyumba nyukodia kulekela yeyo. Nakole miaka nabona abona. O mwana nakoma mbuzo mwana aliwa yangamba tombuza bya mwana ote tebini mwana wange mwana wange mwana wa manyo kugwe bakulekera nduko kumukolele ebintu byonna mwana wange nsaba kisenyi wo bintu bindi buli mwana wange ngagayirira mabanyika ti obamuze ngagayirira obatu komeo ngo teredde ngo mwenge tokukuli ku mutu obamwenge obamwenge gwegoge simwenge wabula bintu kana mwenge yogwala jigosi bonyo simwenge simwenge wabula bintu bindi bubi jangu twale jenazika no mwana njagala sente zange ne takalya mzimu go mwana guluruma njagala sente zange ne takalya gumanya mbera je nakolera gumanya gumanya mbera je nakolera munembo na abone banga muba wala mzimu go mwana gumanya bintu Nechi nsaba chini. Nchini mwe mbanga vyangu mbanga wa. Mwana wangi. Ebintu vya suranga mitu gane vijingira mnyumba. Ebintu gamu no mwona. Waliso. Nzena na makuru kona negazimba. Nebazi chanjama nebivuli. Mwana wangi. Nekati mzai otokoto kolo mwana wa manyo kubuoto. Mwana wangi. Otokoto kusiranyo mwana wa manyo kubuoto. Anti kakati. Kakati. Na mwana yafuna kutunuli le nyakajyo. Nabikola. Yafuna luati yukutusa. Nabikola. Nabikola na ye. Echi ndesi. Mwana abonye mwenye. Nabiko kunja wanungo mwana abona abona. Mwana endakaba. Ngawacho tuko kabyo mwana wa manyo ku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 k
muzayi nkusubiza ebintu byomwana ogenda bikwa nakuletera bwino araganti bibiye au manya tija kubiza nebo abatalese bwina akakasa au ali kubibiye nzayi buga kutwala nyenye natiziko omwana kakati muzayi oli mwetage fukwate nyumba ojiwono omwana ngenda kujimuwe nyumba ji kizi sente za sigara nyumba ji kwatira kubana lisi nabana kati sente kati kungeri jola bikamu muzayi kungeri jola bikamu wasiga zao sente meka ate ziri wasente to waziri anango zaba nawe sagala kunkula ko waya owo sente to waziri anango ziraba Malis mind is in a gua was a ring. Well, I don't know if you was in a gua, you know, those ebiwandiko byo nawe ebirenga nakubikwata ndi oli mwetege fo okumuwa ebiwandiko bye ndi mwetege fo okumuliza ebintu bye byonna nga bwe yabivunga bwe nabikola endala naziriya endala waziriya wazinywamu waraji nazinywamu enguuli agiise na nguuli omwana ekyamuviirako kati omwana kiki ekyamutta oba gwe omwana gwe wamutta kati muzeeyi njagala buli kimu kyonna kye wakola saawa zino okyogere okyatuli Sagala we fula alike nguli Sagala we fula aliko waraji Sigwa soso kutamira wano Mwana, mazimu kwa mwana gonkute mwana na Ate wali mzimu kwa mwana gukukuteyo waraji nawe Mwana na mwesa daka, si waraji mwana na mwesa daka Mwana kutu wala na jina muzika Mwana na mwesa daka, mwana kutu wala na jina muzika mwana wani Mwana waliwa Mwana babu vaya faa, vaya hula anzi sima Kwa jo mwana gwe na kulegera kwa mwana mwana ya bula Ombuli na te ya buli na nonye Atenze manye yo mwana bwa bula atika toboge na muta andikira huku Masuna ya munyumba Hii Boke nija kumacha mwana nga simula bako Nga simula bako ongo mwana simula bila kona dada Nzi maiti ya kwata Obaya kwa mchidiba Obaya kwenda na kwa yu mamagwane kama fumitire yo Nzi simanyi Chino nsubiza omulayi wa zula amazima tola bamba muzeyi atamide na yolwa lero muzeyi ayinosula mukomera tosobola kunga abantu no mwana wa musada muzeyi ukubulira ko kweje emyaka jo oyinokusula mukomera muzeyi lwa lero kino FM abalayi bazula amazima muzeyi ayinokusula mukomera omwana wa muzika wa omwana ngana kumutu wa rayoji na mungi kati kutaji kutu kutu chichi mbofaji mzei mbofaji ee chisonyo chinsaba osaba chisonyo tutu wakala tusiru walina kona au osaba chisonyo walito chino walisa zoto chiraba nalisi chino waza kumo vovode na mena lagula na mwana wa nesumi wa Chisonyi wache nsaba mwana wange Mwana wa mwanyi na ze Kati nukutu mwini lukutu wafana na mwati Omukole reki Omanyi banda nga balabi wazula mazima Mwamu ngamba antino Omuntu oyo lwakito musiba Omuntu oyo Nehemba kaka sa mzei Kuche ya kola You know Mzei wandi tute vyo mganga Neno utato mwana wa muno Nutato mwana wa muno Malabirao Tawali muzimu kwa mwano yu waraji Katu waraji yu naku kutunde Katu nesete ze walwani ila tozifunye imu Lama buo fana na Muzimu kwa mwana Yagendio kukunsula kundo gota na Jagara mama Katu muwe Kupango muzimu kusula kukulangata nambu kwa gara mama wangongu muwe Muwe Omano jamule tanga mula mwana nangu wata na namuta na imu kama katonda ni manye na zero leo kwa mkazi wa mkazi na nake walo kisara woku nta mnalinge nda kufira oman mba wala mnalinge nda kufira ya bintu bia nanga wabi kwa bisi ndi kila bintu ga na wale bia nda bia sila nyane bintu nara wo nge sumi wa na sara watu wa mwada wange nga wachi na wale
Mwana wa mwanyi na jesu nyo wa mwana nyo wa muta kati ngo kwanza jisi msonyi wa msonyi wa jisa wolo kuzo mwana msonyi wa msonyi wa mwana so wolo kundago wa kwato mwana wa muno no muta msonyi wa kujia kusabu jesu nyo wa kusabu jesu nyo wa chito mutululi na msonyi wa wa kutu sebu kutu sebu kutu sebu kutu gamba wana jia kumaze mwana jesu mwana wange mwana wange Nsaba chisonyi wantu nolira mumaso. Akutunuli ya gomana omanyepa na kuchaisa mungo mumanyafanya. Omanye na kumbaka umwalo kuchaisa mungo mkonyako ya. Sana kondira kujia ina nyingi mumakima haba nani. Ino tunuli na wala jomwa ngele. Wana wana haba wala jomwa ya kukutula. Kati kwa kweko kujine niyako ochalua nilida chi. Chichicho ochalua nilida mungusi mazime chicha kuto. Kutuko kuto wana wa mundo. Chichicho ochalua nilida. Nadesi manyi na yura bako tule pipa. Nanga mkuto dea teno mkuto mwana kondi kufu. Kati wala jimbo haku tule pipa. Kati mkulu wacho onyo. Kati mkulu wacho onyo. Wacho onyo wano wala jaku tule pipa. Kati mkulu wacho onyo wacho onyo wacho onyo wacho onyo wacho onyo wacho Mwana wame nsonyi wa mwana wame. Kwa jayo gira mazima. Kwa jetu wali wame. Kwa jane nkuweleza anga ulichimu. Nkwe sikano mwana osara ojamu kumo. Vyami wanamu weleza. Na kumo nkwe gairira. Wango vera dala. Chokiriza na kuse mbelela. Nkwe gairite banga dene. Buchama nko mawo. Ntualaje waziko mwana waba yafa. Emebwe nato hegara kundaka. Mpe nyumba yange je wazimba. Tokiriza na kujindaga na kuse mwana asiri na chendina. Sa wazime ebanga ya mazenga nkwe gairi. Kati wajanti nikusonyiwe. Pakati mzee. Mwazi. Gwe no sara wo, nota kumoko, nota kumako kuhonya abonyo mwana wo mwoto. No sara wo kwa jama na omusule davo omuloge. Mwana tamuloga, sende zezan sule daru. Mwana wange, mwana wange. Amuzei, muzei, muzei. Muzei. Mwana wange. Amuzei, omwenge kwa guja wano. Muzei, tetuagala waraji wo. Waraji wo. Baga mba mutamivu, mutamivu tabu. Mwana wange, mwana wange. Senzi. Baga mba mutamivu taba agambua. Mempa pulazo nanzirina. Mena kukuwa mpa pulazo. Wezi kwa taga na kubiwande kukusambuze wa. Sagara. Muzei. Mze sicha kati situnuli de nyumba. O mwana wabandi kwa sadaka. Senzi. Basu le daru. Mwana wani. Mwana wani. Mwana wani. Mwana wani. Zenara wakwe mpanda mwesu. Uka mede mamasu. Nyake meka. Uka mede mamasu. Mwana wani mwana wani kukata na hapu. Mwana wani uka mede mamasu. Kutu mwende ya kato mzee. Mwana wani. Tebicha nyamba kati. Umwana wange yafa. Na malayo toga na ganga. Mzee choko ya gala toya gala nino kusiva. Ati wanange niba mwana kusiva. Kusiva wanange. Ramu ya kupa mwansiri devu erere. Mwansiri devu erere to watu mwana wa munu. Mwana na mota wanange. Na hii nsa majitonyi wo. Sakari nataka. Sicha inache mfuire. Sicha inache netaka. Sakara. Katimu na wanerati. Mwana wange wabu. Tanto que ande com o jumbang coe viwandi comio coe viwandi comio coe viwandi comio mana wangi asada da senhora senhora chega tanga te bicha nyamba evitu havia disa nico gai de banga dene evitu eu havia ganha kati evitu ali da tanto isso a kati a te vinga se a kubanga ganha kupana angi ogenda kusofe Atoke na fira mukomera sigenda kukiriza kufira mwe abantu ngamwe musana kufira mukomera Mungu bonya bonye seseno mwe mutuzi seseno kubweti bweti tunuliro kwana ngo bonya bonye miaka ki tunulira kwe miaka ki kati ko lwacho cha bonya bonyo mwana mwana wange mwana wange chichi cho cha nonya kunzo kutoka bonya bonyo mwana mwana wange kola zezo nayo ze biwandiko byebyo nambe mukwase mama shoga katonda kati sicha yakala
mwana wange tomvamu. Takuvamu gwe basobola mufamu. Gwe yangala afire buwarabu. Gwe basobola okwagala nti afire buwarabu. Waragi yakuletera gwe twali toyina ku ngongo. Waragi yakuleta gwe twali toyina ku ngongo omuntu. Sente ze yampa zansule dalu. Sente ze yakuwa zakusule dalu. Ngati nga wasobola ng'okufuna obwongo obunywa waragi. Nafuna bwa waragi naye nga simanyi binaddirira mu maaso. Nga wasobola okufuna obwana obwongo obutta omwana wa muno. Kati wali osaddaka ogiyo sente bw'osaddaka bw'ofuna. Kati omwana wali osaddaka waki? Olwedde sente wali oziyina ng'ozinywamu. Wali omusaddaka kola ki? Kudda buto okola ki? Nakufa mwana wange nga bagitemi kojja naawe okirawa kyonna kyewankula baba mwesulamu tewakirawaza nako nti gwensula ng'olabamu munange kiruma nali simanyi nti kiruma naye ndabiri kukiruma kubanga omulimu gw'omwana ebbanga lye namala erimu omuzimu gw'omwana gukuluma kati tubunyumize gukugamba ki gungamba muti ntwale mama we mutwalire mama we oba oyagala mulya mugyeyo mutwalire mama we nakutwala mwana wange nene wagenda omuzika nga tomanyi nti nalina mama we nange yaleeta obuzibu bwa sinze sinze mwana wange mwana wange oyo mwana kikwasiba mukomuloza ko nti abasiba bogenda onywa nabo bagabira bo bakuwaki notabala nagakuweddeko gwonga bwolabika bwoto waragi akuweddeko mwana wange tukusinyiwo tugenda nkuwa ebiwandiiko byo n'empapula zo byonna nsonyiwe nanywa nanywa twala ebintu byo kati ebintu bigenda kukola saaki tumuwulira emyaka gyo tumuwulira bwokutuse ebintu byewalwanira kusi muno bigenda kukola saaki byonga ebintu tebikyalina kyebingasa kubanga nkutuse okutuse gwali tomanyi nti nogenda kutuka nali sikimanyi era nga sikisobera nakwo kisobera nti ngenda kukutuka n'omuzimu gw'omwana gondibubi mwana wange ebyo byonna byonna biwoze ng'omanyi nti nogenda nawe mukomera tosobola kutta mwana wa muno munsonyiwe munsonyiwe banange munsonyiwe ekisonyiwa nsonyiwa nsonyiwa banange mwana wange nsaba kisonyiwo nsonyiwe mwana wange mwana wange nsonyiwe twala bintu byo ebintu empapula zongenda kuzikuwa zonna twala ebintu byo ngenda kuzikuwa kubanga ate nzenga tengenda kuzitwala bwera nange ngenda kufa nzikole ki ogenda kufa ki simanyi naye nga mpulira wali otta muno nga tamanyi nti nonawe olwakufa wali otta omwana muno nga tamanyi nti nonawe olwakufa nali sikimanyi nti ngenda kufa kati sente zonna zonna zewalya tosobola musasula toyina kwoyina toyina kyekyakuyamba tosobola musasula kati gwomwetondera saa zino kikomyewo ki kamuwe kakasigalawo kati omuwa akayumba ke yali akoleredeko ka sika yali akoleredde naye kamuwe kaako kabasigaza nsaba kisonyiwo omwana wange waliwo abantu b'otunuulira n'ogamba kati muzeyize singa tobadde namungu otabidde nandikuyisizaamu n'empi sisobola kojja nabonabonangenze jordani omaani zizo zena nzitambudde mwana wange nsaba kisonyiwo muzimu gw'omwana gondi bubi tugende nkutwala omwana gene muziika omwana gwa muziika ogenda gundi ogenda mulya omwana wange omwana ogenda mulya bwali butamanya bwali butamanya ki kati bw'obanga tosobola tegera ku myaka bw'obanga tosobola tegera kw'egyo emyaka wali oyagala kumanya ng'olina emyaka emeka kw'egyo emyaka bw'obanga tosobola tegera obusirusiru mwana wange bwe buntawanya nkwegayirira lwaki nali ngenda walingambye sinja kusobola bintu lwaki tewamugamba omwana wamumanyinaye nomanyi nti no ne maama we yafamusirusiru ki ngaosobola ezikofuna sente zikwata giraasi giraasi nti nali manyi nti bagenda kufunamu ebirabo naye ate ekirabo kifunyemu kakana nga nfunyemu bikyamu muzimu gululuma muzimu gonzika mwana wamusonyiwa omwana wange
Nze muzeyi nebwo nabango okozesa waragi nebwo bango nabango okozesa ati ogenda kusula mukomera kitegeza banange kama katonda mazimu gomana nga gondi bibi omuzimu guli bibi lwaki watu mwana wa munno I don't know. Toina kitabo nekugamba nti ngende nti nekugamba konti naligula wamu sente ze nakusindikiranga kakati gwe wane wape ebukojo sobola kuzimba we nyumba wapa wamwe nzai wano bukojo bayagulawo wagule wono bukojja eno poloti yagulangule wono wange nze nokumuyamba wali wasula wa mama we era nyamba na muyambe watugamba kile nyumba sio mwala uno tumjeso nyewe walitomanyinga wasobola tuvuma watuvuma ono mungu watuvuma tugende mpole wanuguwa zimba akugambia konti wanuwabwe mkubuzi za wanuguwa wanisate za zimba za zimba ini nyumba yangi zina jizimba kusinti za angi kukofu na yei mwantini we umulagi wa zula mazima ono yesi ina chamukolera oba saba kisonyi oba afira ku police oba akola liki nze sina che mwitaza sawa zi hele tugenda tulabe ano Juliet tugenda tulabe njuyo ebisigadde sagala kumanya badde nkusabe ebintu okukiriza mu mutima mulungi okitwala at least osina saka nyumba kikosika tucha inachoza kati gwe tunuulira ono bwafanana agenda nakufa nina kugamba muzei na kugamba nuzi sija kukiriza bintu by'omwana ono tufira bwerere na kugamba echo jolubo bachi agetagisa kitu tunenda chikola okulaba ntino bintu by'omwana ono bidda
Kati gwoto tochaweza miaka 5 roze nao nova ojafira mukomera. Uyu wara jibwa kugenda ku mutu uyu bamuzimu ba wara jisagala kumanya. Adani kusonywa. Ngani ya kusonywa. Ato fira musiko ojafira mukomera. Ojafira mukomera. Tusubira kuta mwana wa munungu mutamujja kutanga abantu wano munda mukulina ayi amateeka bwe banga tegasobola kulamula nze nakugamba minenge byo kulamula mu abantu nga mwana wa munungu niona gera kusonywa first stop nze mwabasa zo kusonywa sikira mu buzima na yenza amateeka go kuto mwana sigenda kulekawo cho cho chukugamba nagenda kusonywa Omulabi wazula mazima ono sina che mwetaza kati kugenda na esa wazino muzei toina waduka mkugandye toina jolaga toina joduka mkugandye toina jogenda kuduka au toina mani nenze mkugandye toina jogenda kuduka toina joduka tugenda na esu polisi Ebyo byo wesiru waza sagala kanomona. Ebyo byo wesiru waza katusagala kunda mupi wira. Tula wano ngenda nawe ku police. Tula wansi. Tugenda nawe ku police. Wana agenda kunsumira. Nkugambye ekintu kimu aba kusonywa ebintu se sagala kumanya. Naye obulamu bw'omwana bwe watwala. Sigenda kusonywa. Mukama Katonda yaje mugenda. Mulabi wazula mazima ono bya yogera ndoza kati wetu kyo tugenda okomekera program ya fesi na kyagala kwongera kono nayo bulono ye tugenda kola tugenda naye ayagala tayagala tugenda naye Helen ani simanyi lwaki nakola program ya Helen yasigala mu mutwe ani Juliet tugenda kola ki kumuwa mu budde osanga ne kwa mutima sagala mupa pala sona yita mu bizibu bingi ne sagala mupa ke sagala mukola ki na ye muzeyi obotamide kati tutunda basima tunuli omusajja bwafana na otamide kinawe sagala sinike binyu ngomo badogo nyoto abadoto wada abadolo zonyo minno wota yode manyinyo amazi kati nono tumunda mteso kula tunulira batata bo musawo anti yangamba nyenye omulabi wazula mazima ono ye tugena naye Program ya fe bweto weko mimuna nsonyi walewa lero program njikoze nga ndemu kambwe na ye abantu nga banobweba titeba sana kubira mu bantu really titeba sana kubira mu bantu era nkukakasa abantu bweba tituge ateka titunabira mu gendo uguza wa waraji wo nawe gendo uguza wa waraji tugine tubere mu nsoro kati ndozo ulira waraji si waraji bamwita mazi olaba waraji akutuletuta naye ato omuntu Nenanga yangu tulakutula dda nebo manasi ba iranze nakutoka dda Dozola Kati omuntu ngono omukolere kinze nkugambye oba wakutuka ogenda kutukira eri nena nakutwalira basibe kati bakusiyagi Mwango Zese batanga Bakukuba kwi Kubajja kusiyaga sina kya kukolera kati Mwana wangu asonyiye Ataluwa kusonywa Bwa mukola ngako twasobola mwaga kumusonywa Waraji muna nsonyi wankoze program na ikati tuchigadde program bwete bwetambude ono mzee ye bwetina banga waliwo program ekigenda okuddako ngenda kujamba updating naye mzee ye wenjogera ngenda genda naye ku police ayagala tayagala ngenda genda naye betuyina bimala program bwete bwetambude mbadde umaruka kande sina sanyo at all nonya ningeri yokumaliza mu program sigira bambade na mtaso kola Derek nabagamba omuntu ali azamanyiza munne omuntu gwa atutesete za munne oyozi yete tugenda kolegana naye so nyongera kukubiriza nti no tuina na channel jebeta online media munasonye bigambo bibise online media obobo yagala kumanya ebifa ku byobufuzi ebigenda mu maso byonna ogenda ku online media subscribing online media channel yo ebikwata ku byobufuzi ebikwata ku baselebu byonna ategwa tana bakwega ta ku channel ya fe ya Zula Mazima Express gamba bano ba liking ba subscribing tubere family yemu tuchikwasa na mtu tubade na uma bade uma rukakande atenga tubade na mtu Scholar Derek tusikana mulundi ogodako